program y'ebyemizannyo leero akawungezi konna ku lwaleero tubeera naawe kuva balaza kutuuka ku lunaku lwakutaano tulira emizannyo egy'enjawulo nze Innocent Gusulwa tuli ne munange Lorian Duhura mwebale kubanga namwe amulaba Bukedde TV2 mwebale mwena mpozi leero tulina omupiira live sauti kejja kubeesa amba St Johnston ku Bukedde 2 kusaaza ojja kubeera 4:45. Okay. Bukedde 2 sawa 4:45 tulina omupiira gwa Celtic kegenda kubeera mu nsiike n'olwekyo twegatteko empiira gino tubeera najjo naddala gy'aba Scottish n'emipiira emirala n'egyo gye walabye nga gyawedde era oba n'omukisa okusobola okuba ng'oddamu empiira egyo okugiraba tukutegeeza dde ne firimu n'ebira byonna n'ebyemizannyo tubeerako nabingi ku TV ne Bukedde 2 kyangu nnyo w'omanyira Bukedde 2 olaba mu nsonda waliwo akaliwo Bukedde 2 ojja kumanya tuli naawe tujja kuba twongera okuba nga tukweza leero bya mizannyo ebiriyo bingi tujja kutuuka ku mizannyo egya ku wansi ja division Kampala ena tujja mutabala nammwe abasoba mu Kampala tujja kuba tusobola okuba nga tujja tulina empaka za Champions League ensonga endala nnyingi ez'okwogerako leero era tutuuseeyo awooli ne mutuwa ebirowoozo byammwe naawe ayagala tujje osobola okuba nga owandiika oteekamu Bukedde 2 oba teekamu book 2 BUK 2 osindike ku 8338 otegeezemu kyoyagala okuba nga otugamba tujja kuba tujja wooli oba effirimbi era ekola ekintu kyekimu ffirimbi leka wakabanga kyagala otumanyisa oba kujja kwata mizannyo gyo oluvannyuma sindika ku 8338 tujja kubeera naawe embeera bwe tubejja okuba ng'egenda amawulire mangi ag'okwogerako leero first division tujja kuba tusoogerako naye leero olunaku lwa Champions League abasinza okubeera mu nsiike leero ttiimu ya Arsenal egenda kubeera mbalagana ne Bayern Munich omupiira buli mu gwatunuulidde okusinga okubeera ogw'obugombe nnyo mukulu nnyo eri buli muntu eri omuwagizi wa ttiimu ya Arsenal eri Venga ye kennyini kyongera okutegeeza nti ekibonezo kiyinza okujja nga bukyali eky'emyaka 8 nga talina kyeri atutte ekikopo kyonna kitegeeza kinene ku mupiira guno n'olwekyo tujja kuba tugwogerako n'omupiira omulala gwa FC Porto bajja kuba bazannya Malaga sawa 4:45 empiira gino gyonna ojja kuba ogifuna n'amawulire amalala mangi Laudia tusooke ndooza n'omupiira gwa Arsenal ne Bayern Munich Arsenal Bayern Munich omupiira mukulu nnyo agenda kubeera mupiira gw'amaanyi nnyo olunaku olwaleero ku saidi ya Arsenal ng'obadde oyogera nti mukulu nnyo eri abawagizi ba kilabu ya Arsenal nti Arsene Wenger alowooza nti obaoliawo guno omupiira basoogenda maaso lwokuba bagukozesa okusirisa abo bonna babadawutinga nti season erabika ya Arsenal yaweddeko olw'ensonga nti wetunuulira mu Premiership realistic chance gye balina eri mu liigi ya Bungereza ya Premiership n'ekirala Arsenal terina financial maseyo nti egenda vuganya n'abalala kochi yenna n'abaza omupya bajja geza kulaba bavuganya n'abalala mu by'essente bagula abazanyi then bakompete favorable ne timu endala ensonga lwaki olaba nti Arsene Wenger abeera mutuufu ga nti bajja mumisinga kuba ajja yenna simusuubira kukolerawo impact tukwaniriza mukwano ku Bukedde 2 y'amanya gange Anko Mugisha nga bulijjo nyingidde okubanga mbatwala wa abantu baffe gye babeera nga balaba emipiira gyaffe naye nga TV gy'oliko Bukedde 2 eyinza okuloza akagambo takalabye wali Bukedde 2 naye nga Bukedde 2 mukwano gy'oliko olunaku lwali tuzzeeko wano ku Energy Center ekibuga Kampala nga bwe kiri mukwano naye nno tulaba nti omupiira gwa Arsenal yawanduse abaguzi ba Arsenal mugamba ki baadde basamba omupiira gwa FA Cup wali Bungereza netulaba nti abawagizi Bungereza bagamba no omwagizi wa Arsenal agende bagamba omutendesi waabwe agende ne kati ffe twagala tulabe wano endowooza zaffe abantu baffe wano Uganda bo bateesa batya bagamba batya tuva ku Bukedde 2 mukwano katugende mu bawagizi baffe wa Arsenal Wenger abawagizi ba Arsenal bonna abalabya nnaku nze ku ndowooza yange mbadde nsaba banonye omutendesi omulala anabawa ku ssanyu naye otherwise bajja genda bwe batyo nga banyanga tiimu zeri wansi nezansi ziyitibwaga muzika kizina kisobola okukolawo ekyokulabirako tiimu ekimujja ekyokunayo kuba Arsenal ebyo ne babigumira tebakomya babongedde bakuba tebanya chance ya kikopo kajenza magezi gembawo bafuna omutendesi omulala amanya gange nze Sulaimani Wangi endowooza okusinziira ku mbeera ya Arsenal n'embeera kati gye balimu nze ku lwange naligambye nti omusajja oyo baali badde bamuta tebakyalinawo kalungi konna ke basuubira mu maaso okuleka nga kooki avuddewo naye bakyagala okuddamu okutwala ku bikopo ng'edda bwe gwabeeranga wadde yoyo omu era yaliwo naye kati takyalina notisi kyayinza kwongera mu ttiimu gange bampisa Sima Ronald
naye njagala Arsenal wenga gende kubanga sina kyakola kyamaanyi. Wenga agira awummulamuko atuyisiza bubi nnyo sizoni zonna tetulabako kikopo kale agende awummulemuko aba anyoonye ku ttiimu endala nga oba agendeko mu Italy eyo tomanya biyinza omubeera birungi naye Premier Bungereza emulemye. Onoza olabye abawagizi baffe abawagizi b'emipiira kye bagamba kandi tulina abantu abamu nnongaani ali awo ku kamera agamba nze no simanyi byempagira naye wagira ki nendoza mulabe bawugedde naye katubazeeyo mu studio zaffe ewa Innocent ne Lubuulwa batubuulire ki ekigenda mu maaso tava ku Bukedde tubagalanye amanya agange Anne Komugisha. Andi tuyanza nnyo webali Lauren venga yekanyini katono mbadde tunye timu ya Arsenal ne Bayern Munich nendaba nti bawukana kitono nnyo ku lwange kubanga mbadde tunya ekisaawe oba kifunya Emirates Stadium abafuna ebbanja de Bayern Munich nefuna actually Arsenal yasooka 2.5 Allianz Arena nabo ne bafuna ebbanja okusasula ekisaawe bano Arsenal basasula million doza ziri 12 bana 25 basasula kumpi sente zezemo nebo tunya abazanyi Bayern Munich begula katatengo tunya Bayern Munich yakola sente siga ku Arsenal million nganka kyawe mbasi kitegeera baba agala kikopo abagala kumalira mbana abasoka bagene mu Champions League bwetya Bayern Munich season ebiri ezisembyeyo Borussia Dortmund ebadde mutwalako ekikopo nenga ye bwewade bamutwalako nenga era buli season olabanga afuba agezaako paka yagenti obuzibu buli ki uyazze nagonjola obuzibu bwonna season eno yensonga lwaki asinga bulinda season yeddako ogenda performing otya oba eri tiyabadde fluke oyina okikakasa nti eri tiyabadde fluke ddala osobola okikola consistently nti kyetwadde tusuubira mu Arsene Wenger nti kyajja okulowoozako Olivier Giroud olese Podolski Germany gubadde guganye aliko Bayern Munich avudde azeeyo mu Cologne bagisazeeko ng'omuguzi omuleese yagenda okutebera amagongo gyewo babani pasi nti Bayern Munich yo walaba nti teina gwe yafiiro nyati yayongera mbongeza nejja nereta Dante kuba ali mabegako bali balina problem y'omukwasi wa golo okuva Oliver Kahn yavaawo ne baleeta Michael Rensing yali mu academy ngali promising nnyo ne bigaana ne bayigaana n'agenda ne bama ne baleetako Anjo Boot ne bama ne baleetako omuvubuka Thomas Kraft nga balowoozawo bonna ne bagaana ne bagaka tukwate sente tulete Manuel Neuer aze golo yaabwe agikomye bulungi ye national goalkeeper first choice wabo wa national team ya Germany nti olese Dante mu Brazil asamba bulungi katalina ku national team Bayern Munich yakakonsidiga Innocent golo musanvu mu mpira 22 weri eya Thomas Vermaelen okumuza musatu akosherine ne Pamatesaka bakube mu kisenge wakati anti ekyo wekiri basogenda maaso nokwa abakikola then bakale sanya side eri mu namba 2 abwakuba nti Vermaelen ebisere bisinga nti Vermaelen wakuba mu namba 3 nti ebisere bisinga ensonga enyini ebemuteseza mu kisaawe ajerabira nabira taken up ne bibabiri ku kisaawe naddala ebyogezaako kulanga alumba nti ogenda kwekanga olusi bakoze kibamukwatidde Bayern Munich azizimu ku timu enungi ku counter attacking football samba ne balina ejempira emiwanvu Schweinsteiger agikuba okuva mu makati Martinez agikuba okuva mu makati osubira Frank Ribery omanya lero bayinza omuwa chance Robben naye asaba nti agala kuba atandika omupiira kati oba ne Robben ne Frank Ribery kuwingi zombi kitegeeza oba olinako abaddusi kati Vermaelen alina okuba atambula nga yegendereza ate nga balina omuntu mu namba 2 season eno asambira ddala bubi nnyo Bakale Sanya osubira naye agenda kubeera kaseera kazibu nnyo nti Robben ne bati bamuwadde ne balina stilo abavuka balala ba Thomas Muller aba Toni Kroos olaba nti Bayern Munich yo bagenda kuyingira omupiira gw'olunaku olwaleero ng'Arsenal kyekitiibwa kibagiwa nti eri waka erina experience Arsene Wenger alina experience amaze banga ali mu kikopo kino ekya Champions League nenga Bayern Munich nsubira bagenda okujja nga balina tag of favorites n'ekyo tekitegeeza nti bagenda kuwangula Arsenal kyagiwaamu chance nti bali waka nenga Bayern Munich webezze nejja win ku Emirates oba nekola draw tekyewuunyisa ngeri ebintu angesogenda maaso n'okuba ebimalira ali mu Allianz Arena oya nanga tunatera kumaliriza ne tufune abawagizi baffe kye bagamba ku mupiira guno ye Theo Walcott kirabika oluvannyuma alinga wangula ayinza okusamba ku kyoto Podolski Kazora Ramsey nga bamugoberera nenga Theo Walcott ali ku kyoto ya Theo Walcott nga ali ku kyoto osubira Theo Walcott waba ku kyoto we ayinza ogezaako okuddusa abasajja bano kuba mu makati mugenda kumuyinza okubaamu mu kisenge wakati muyinza okubaamu Van Baiten kuba Boateng nga alisasule Van Baiten ne omuvubuka Van Baiten ne Dante ye ali strong mu air ne wansi mulungi nti Theo Walcott ekikulu kyalina okukola gezaako kulaba nti kuba Olivier Giroud obuzibu alina nti wabeera mu kisawo oluusi ayanguliza ba defenders ne Theo Walcott tayimirira mu kifo kimu ajja kuba adashinga ku left adashinga ku right kitegeeza nti aba creatingira ne banna abalala space Podolski basobola okujja ne bagenda maaso n'okuba bakola ki nga basambira nsubira waba mulese
eyinza okuba tactic ennungi oluusi okutandisa Olivier Giroud kuba suubira Arsenal nti bagenda kwesanya empira emiwanvu. Olivier Giroud ebiseera ebisinga akuyamba nnyo nga akusambye nga lone striker empira emiwanvu mugikuba najja n'agikwatirira naye ate Arsenal balina tendensi okuba nti bagattako mangu nnyo geza kulaba abakola ki nga bamuyamba olukoti osuubira tijaba naye ajja kusamba nga shadow naye nga just nga space ebeerawo okuddukira mu buddukizi nga ye atawanya butawaanya kisenge kya Bayern Munich kubadduse eno ne side eno. Oya katufunire omusasi waffe Becky yatubuulira abantu kiki balowooza ku mupiira gwa Bayern Munich ng'ekyalira Arsenal. Becky katutegeeza. Wabale kubanga okyekuumidde ku Bukedde TV2 olwaleero tuli wano ewandegeya nga tugenda kuba twogera n'abawagizi abantu abaagala nnyo omupiira nga bagenda kuba boogera ku mupiira gwa Arsenal ng'egenda kuzanya ne Bayern Munich mu mupiira gwa Champions League olwaleero ekiro. Bangi balowooza nti nno omupiira guno gw'amaanyi nnyo naye tugenda kwewulirira ku bo bennyini ki kye balowooza. Mpozi nga tugenda mu mupiira guno Arsene Wenger bamusuubiza bakama be bamusuubiza nti bagenda kuba bamwongera endagaano ya myaka 2 katugenda kuba tulaba tiimu ki gy'agenda okuleeta ate ng'omupiira guno Arsenal yakasinkana ne Bayern Munich emirundi 4 nga emirundi 2 tulabye nti Bayern Munich yasingamu emirundi 2 ate nga Arsenal nesingamu omulundi gumu ate omulundi ogumu ne bagwa draw kati kabutelevu katugendeko mu bawagizi tulabe ki kye balowooza. Nze omupiira gwa leero gwa Arsenal ne Bayern nsuubira Arsenal ejjagulya. Reason being Wenger kuva lwe bamukuba ku mupiira gwa Blackburn ndowooza ajjamu ebyokuyiga bingi ate n'engeri kwegamba nti abawagizi and the board kwegamba bamutadde ku pressure baga results and another thing is that ali waka ndowooza engeri abazanyi gye baperformingamu ku mupiira gwa Blackburn bajjamu ekyokuyiga. Peter Julius agaba omuyizi w'e Makerere guno omupiira ngusuubiramu ebintu bingi olw'ensonga Arsenal ku weekend yakola bubi bagijja mu kikopo kye yandibadde esuubira okutwala eno season tiimu gye yandibadde egoba mu Premier League eri Manchester United egisinga points nyingi sisuubira mbe ejja gigoba kati ekikopo kyesigadde etaddeko amaaso ndowooza Champions League. Abasamba basinga ku mupiira gwa Blackburn abasingamu abalaba baatuula tebasamba bajja kurusheya bakazoola bagenda obaleeta ne bawalukoti omupiira guno ateera okugwa suubira bajja kubeera fresh mu mupiira guno. So omupiira guno nsuubira gujja kubeeramu over ntegeeza both sides will score but Arsenal ejja kuwininga omupiira guno. Kuba Arsenal ennaku zino azze akola bubi abazanyi talina bulungi kyekigenda omuleetera omukuba wa ne wiiki eri baamukuba kyensuubira olwaliro agenda kuddamu bamukuba egolo nga 4 champion tagisuubirayo ennaku zino takyalina bulungi bazanyi. Omupiira gw'olwaleero makali ga Arsenal ne Bayern mu kulaba okwange gujja kuba gwa draw lwa nsonga Arsenal erimu amaanyi manafu ate Bayern alina amaanyi mangi so n'olwekyo bwe beekoze draw eri Arsenal bwe baagye egikyalidde ejja gikubirayo. Wadde mpagira Arsenal naye Arsenal tejja gugoba gujja gwa draw emu ku emu naye ng'ate Arsenal efuubye nnyo. Olwaleero nsuubira nti Arsenal ng'esamba Bayern Munich tiimu ezo zombi zirina enkizo okuteeba mu ggolo ya ginewaayo so omupiira ogwo mba ngusiba gologolo. Kozi omulungi akyali naffe ku Bukedde TV2 abawagizi mubawulidde kye balowooza abasinga balowooza nti Bayern Munich egenda kuba Arsenal ate ng'ekyewuunyisa omupiira guno gugenda kuba ku Emirates Stadiums katulabe butelevu ki ekinaabeerawo olunaku lwaleero ekiro. Katuddeko mu studio ewa Lorian Lubulwa ne Innocent Busuula mbadde Becky Cynthia Nachimera ku Bukedde TV2. Twenza Becky Lorian abantu banyenyodde kyenfunyemu abantu bagamba Arsenal wadde ali waka bajja mu kubira omupiira bwanaafenya ajja kola draw of course ye feel eri mu bantu ku street aloli ndi muwagizi wa Arsenal naye bujja kugwa draw emu ate Arsenal ejja kuba efubye nnyo ate ekyo kikulaga ki ekigenda mu maaso mu nkambi ya Arsenal ti abagizi benyi tibakyejikirizaamu abagizi okutuuka okuva mu Venga emyaka 9 ogitulira Venga yagitandika then gino 8 gisembyeyo olaba nti bintu byanjawulo mwenda mirungi ate kati 8 gizeeko gyonna mifu kusaidia Arsenal nenga omupiira saagala kwawukana nnyo n'abantu nti Arsenal eri waka ne Bayern Munich bagenda okujja aba favorites ne bakuba nti style y'omupiira tiimu zombi tegwawukana nnyo Arsenal asooka kujja na surprising omuntu nagenda mu maaso n'okubateekawo performance ennungi awo wenyini yali akubiddeko kilabu ya Barcelona nti aba Bayern basingolinzawo tujja kulusha nga main threat ku saidi yaabwe ajja kulusha azze buli game ennene nga proving nti
muzanyi mulungi musuubira n'olunaku olwaleero ogenda maaso n'okubanga yeetika club ya Arsenal bagende maaso n'okubanga agiyamba oba oli okugituusa ku buwanguzi oba okukola obulungi okuba n'essuubi nti bakyasogenda bakyalina chance okubanga bayitawo bana bakyadde mu Allianz Arena nga baddinganye. Okay. Bwe tubiri ndoza debate tujja tufuna olala nti Arsenal okutya badde bagamba nti since Liverpool kyagituukako Arsenal n'okubanga yeegendereza bw'ova mu top 4 kiyinza okuleeta obuzibu atoba kikubira kizibu omuzannyo okumukansa okubuleetewo kuba abazannyi baagala ebintu bibiri basically Champions League ne sente kati sente bwe batoziina togaba ate Champions League ovuddeyo kikuyinza okubeera ekizibu okuddamu okufuna amaanyi kewabeeraga nago ne katubeera sulupe wagula omupiira guno osanga kijja giyamba kusobola okupanga eposhinga. Oya tugenda kuba tukumulamu katono okyali ku Bokedde 2 program firimbi eyebyemizannyo ku Bokedde 2 akawungeezi nze Innocent Gusula tulinela audio lubulwa katukomewo tusobola kubanga tukuweereza.